balamusizaako mwebale kutugoberera. Nabagambyeko nti tulina ze bayita Mama Awards, MTV Mama Awards B abiri mu gumuzi gye wano. Nabagambye nti ate mmwe abaagala okuweereza obubaka, si bubaka, abaagala okunyumyako naffe ku nsonga z'olugendo olw'okukyeyo, tunoonye ku 0750-14-98-16. Tunoonyezaako okumpola mpola, ojja kujja onyumyemu naffe wano emboozi, tumanye ate ebintu bwe birina okuba nga bitambula. Abayimbi nga Werinwaji y'omu ku bali disappointed olwa MTV Base Mama Awards, agamba nti aclaiminga agamba nti guno omwaka y'omu ku bayimbi abasinze okutopinga charts. Agamba nti zino empaka za mama baziteekese bubi nnyo, this is very unfair, tayinza kubanga talina kategori n'emu gye bamutaddemu. Jjukira okumanya muziki waffe si mulungi, ndowooza abazungu ba mama oba abagaga ba mama bagenze okulaba nga tetujja kufuna kategori n'emu gye tukulifayingamu wali waggulu, ne batufunirawo kategori yaffe eyabadde Uganda strictly nga mwe tuli ffe kabannayuganda, omubadde ba John Black, Bebe Cool, ba Spice Vinka n'abalala. Werinwaji agamba nedda my friend, omwo nabadde nnyina okubeeramu kubanga nnyimbi ennyimba guno omwaka ezitambudde. Akayimba ka Werinwaji akasise okutwenera guno omwaka yitayo ndabeko yali wa last year. Guno omwaka alina akayimba ka Free Boy, kwata essimu ke kayimba kasize okuwulira ennyo. Kano keyasembye okubaako oluzungu kaganye okutambula kali awo kabuzemu. Mpozi olwo kali akayimba ke bayimba ne Werinwaji negu ne Vinka. Kati anyway buli omu aba nenda baye ebintu ng'oba olaba lisiti eno erimu Spice, Shiba, Bebe Cool, Vinka, Werinwaji adaasaanamu kubagamba nti bamutaddemu. Then abalala bayombera Kenzo, abalala bagamba Kenzo lwaki tazze mu awards zino. Kenzo kirabika bulijjo yazeeteekera zabaddenga jjawangula, lwaki mu zino taliimu? Omutalo luli awo n'ebigambo biyitirivu nnyo ebikwatagana ku awards zino. Naffe tubagamba ekintu kimu nti ekikulu kya byonna weziri wano ku Kampala era nga tugenda kwatuza experience nga ennaku z'omwezi wa nnya wezityo mu Febu omwaka 2021 tuzisuubira okuba nga zijja kuba ziri available era nga bagenza okuba nga bazipushinga. Kale nno byebyo bigenda maaso, Werinwaji akyagenda maaso n'okuyomba, agamba nti ayimbye naye balangi nga batya abayimbi ne batamuteekamu.